zino kati saawa zino buli omu alwana kuzijjayo naawe zambu taagala kuzijjayo wadde mulumu endala agamba sente mwandizijjeeyo naye saagala ndabikiremu mwabo abazikola ki abazijjayo abazibanja so sente za iPod buli omu alwana zijjayo ani ayagala ozirekayo kokana akasandali akaliwo bameka abalina ebitebe biyimiridde kubanga saawa zino olutalo luli ku Nuupu tewali sente bafutu sodi ababagoba bawoza mujjano musumbu abantu tewali sente bemupi benyini ababadde bagenda okubanga bafunayo diiru kino ekisanja kirabika tekirimu ki sente tekirimu sente wona osinzira byonna byokulankwaniza nnyo olunaku olwaleero nkubuuzako nti wasibye otya afunye okusoomozebwa nkusaasidde nnyo federaza n'okusoomozebwa okulala asatuka ku buwanguzi nkuyozaayoza nina Ajitaminwa Mulwani Muhammad ye deputy president wa Eastern wa Common Man's Party mu Eastern region agenda kubuuza tugenda tandika okwogera ebigambo agibuuza abantu abatulaba mwenna balamusiza mwebale kubeerayo mwebale kukola eggwanga lyokati lya abantu bakozi tulaba kakati local government eringa local government kulwanyisa enkuzi kufuusa okulwanyisa enkuzi etabuse abantu grade bazijjeyo ze bazikola ki bazikweka bawala kata ne wange bagenze ne bayisaawo buyisa naye nga bannaye ebimuli bye nasimba nti waaye tuleke bana abasajja omusajja n'omukazi batutwala tetulinnya eggwanga lyo liri ku speed by the way muli mutya abatulaba abafunye ebizibu mbasaasidde nnyo naddala abo bafiiriddwa abaana kati omusujja gwazze mbugulabika gwafuuse kati resistance ku ddagala lye tulina ekyo kizibu kiri awo ebimotoka biroole ebitwala abaana bakutuwa si biroole ebibaasi ebitwala abaana kutuwa biyitiridde okutirimbula abaana bange baweza 38 bakafa ndisomero babaleta DVD biki so kakati ekizibu ekyo kyamaanyi nnyo n'abaana bono babadde basomera alafu naye mbu tebasobola kugenda sente zaabule za tuwa tukira tuwe badde yeewala bakapicholo badde balina gye balaga yeewala so kati omanya amasomero gayitiridde okukola business mutuwa obuzibu obwo bali mu business tuwa eringa tuwa kugamba bajagala okusinga ne school fees bafisaako ate ne bapakira abaana nga bapakira amatooke gano amawogolo ago ate n'abavuga ne batabagambako ate kakati abavuga kakati oli naye we bamupangisa bamunyigiriza afunayo bano ba drive abadde awo talina kyakkola bagamba osobola okugenda ekapichola nti ngenda luli amairungi ne gamugwako nga akola accident so kakati amasomero ekintu kino kize kibeera onaye ministry of education bannange amateeka gayo nga tegakola naye twagala tusooka tulabe what was the cause of the accident anti kakati kozo bagambye emotoka yovatanize yefudde simanyi mupiira gwe gwayabise mipiira gye gyayabise kasozi kadde kawanvu tebitegeereke omanye emmotoka zino ezimu zino ze bavugira wano omanyi nga zino kampani ez'ebbaasi ziddira ebibaasi bino bye batakyawa luutu naye kasita kigenda kimuwumule kijja kudda okitegeera kakati oli wakiwulira nga kitereddemu n'alowooza agenda kukisimulula kitambule agenda osimula agenda okukirinyamu nga tekikyakola ki nga tekikyalinnya agenda ogira bwati nga alina okusiba oba okola ki okuva ogikuba ekigo kakati obuzibu obuliwo nti amasomero yetuwa ezo zezitegeeza ki simanyi tuwayabo abaana jasintulowooza abaana mubatwalako ne banyumirwako obulamu nesi ya geography nga dule twagendanga Kasenyi wawa Kasese kisuse kati oyo geography oyo gwe baogerako bana primary anti kakati oyo geography gwe baogerako malibwa nsimbi kakati fwe twasomera regional somera tetwakolako wadde tuwa wadde nemu saita kati nolagira bayo nali ngende ekigere nsanga basi nga 8 ndoza za somero limu bali balina amafuta we bakyamye kati nga basi esatu zikyamye ku mafuta endala nga 5 zize mu lugudo naye ngomanyi kyezikoze mu lugudo balumaze lwonna tewali mmotoka ndala we ziyita nga bebalinga bali mukubo bokka era omusajja n'ava mu mmotoka n'abagana kati nagenda ku badriver nawe mubadde muti muterere muleni yamwe bana beno bayitewo n'abano basobola okuyitawo naye nga
So bwe batewaloze bavuga abaana bavuga nga baagala so nze nsuubira nti ebintu bino bye muwoza mbutuwa Ministry ya Education bandi badenga bagiko ebye babijjawo fwe naye babijjawo kakati nze nkulaga kakati fwe twasoma we twasomera tetwakola ko tetwagenda ko wantu wonna ogano okudamu okunyumya naawe taata we olokuba oganyo muwasi andi kakati abasomesa babateekamu eyo gindi baba omanyingo omwana atuuka ku ssomero ne basoma abasasudde tuwa bali bameka ne bayimiriza buligwe eyasasudde tuwa yabaatuula nga basoma amanya nga abaana batuula ng'owo asigala akoze eki ayimiridde nga ate gwe taatawo kiki tewamugambye kakati omwana adda waka nga mukambwe tayagana kulya yeetaaga sente za tuwa so nze nsuubira nti bano abantu tojja kubagamba nti balugire oba beetereze ekintu kiri kimu babaaninge bw'okimanyi nti essomero libeera bulenga awo mpabu kyakulabirako nga bagenda abaana bagenda saidize namuwonge waliyo ka kampani k'emigaati saidize namuwonge eyo ng'osiza monitor bwe nga bavaawo bagende wano ku Freedom City baba ku Freedom City waliyo ka beach kabatera nnyo kosa Hero Beach ndowooza keyo Entebbe wali eri oba bagende ne ku airport yawo ne babajjako emitwalo 6 anti Maria Gansimbi kakati abananyini masomero kati eno bagifuulanga business balina okufuna sente ezattuwa balina okufuna ne bagamba simanyi tugenda nakubaliisa ne baleeta abantu ne baleeta osimanyi bucapati n'obuceere ne soda busoda bwa plastic bakujjako emitwalo 2 gya bifaananyi ne bakuba ebifaananyi 2 bifaananyi kya 10,000 okitegeera ye kakati twava dda ku mulamwa line eggwanga twava dda ku mulamwa nze kyeva olaba abantu bano abamu bye bakola bibimba bagambe bugaye nti ekyo tekiddamu kubeerawo kakati saawa zino tuwa bazikole ki baziwere Minister akeddeyo I think nina message genda biwano nga bampeereza Minister okukeerayo ffe twagala action bawere ebyo ebintu by'okukola ki ebya tuwa muntu aliyo manya abamu abaliyo bajja kulowooza ng'omusajja kitamanyi kikituwa tuwa ezimu zibeera za baana kukola ki yejesi muyinga akeddeyo ne junior school sawa 5 zennyini oluvannyuma yogereko n'abamawulire naye ebyo tebikyakola abaana nga ennamba y'abaana erinnya yabadde ku 2 ekikulu kiri nti bakole ki ebintu babiwere kyekikulu ekiriwo kubanga kakati bagwere tuwa z'abaana baziwere ekyo kyokka kijja kuyamba abaana tebalina nekye bafunamu kakati omwana omubuuza gye mugenzeewa naye tebajja biwera kuba kakati n'ebifo ebisanyukirwamu abaana gye balaga by'abaana bali mu gavumenti anti kakati bwe buzibu abaana baffe bakyafa kakati kiri bwe kiti abazadde mulina okuba gumite omwana oba akaabe naye nga tosasudde kati ate aba alafu era badde bagenda lugenderamu baana babiri balamba naye kakati olw'okuba yabadde nga ensawo omukazi yamukubira nga mbadde sinaawo ssente omukazi n'atuuka n'anyiga n'okunyiga kakati saawa zino musanyufu si musanyufu kuba abaana bafudde naye agamba munnaawe ngamba nti ababe tebakoze eki tebafudde tebagenze so amasomero gano ekyo ekintu gavumenti yakuno ebintu ebimu mutumalamu amaanyi nze nange ndaba gavumenti tumalamu amaanyi mutumalamu amaanyi ebintu bikolebweko abano babawere kubanga buli lunaku tuwulira ekintu kimu babatadde ku biroole nekyefuula babadde mu kibaasi simanyi oli ayisa buli lunaku okimanyi nga tuwulira sitole z'abaana okufa kati kiri luli emabega kyade kya train eyatomera ekya train ate train yali yakavaako ne wabeerawo aweera emmotoka era eyeefuula ng'obeera naye eva saidi zeeyo oba ngulu eyo bwe watyo oba Ministry ya Works ekebera emmotoka zino ze tukozesa ekyo kisooke tukireke ekyokukebera emmotoka ekyo ekyokukebera emmotoka tojja kisobola sooka okiveeko kubanga mujja zivuga naye tudde ku kino teri kulaba baana mu baasi bwe bagenda kuki kutuwa full stop basome busomi ne kati abasekendule bagende abageography abasekendule kuba balina question number mu paper kakati omwana abaana aba primary balina aba primary bo babireke na nasale simanyi nasale primary biki ebyo simanyi bakola business ne babireke naye kakati otwala otya abaana n'abatali abatakola subject ya geography
kaputola gyo batwala kutuwa yaki Kalina amasomero agamu gabalinyisa nnyonyi. Mbalaba simanyi bagenze Germany, simanyi bagenze South Africa. Amasomero gabagagga. Gabagagga. Abo bo tubaleke. Abo bo bagende. Naye kakati bano. Kubanga buli kimu balemereddwa okwetereza. Kuba mitiyana mbu mugenda Kasese. Kase kisuse aje. Olaba kakati wano nze ndaba n'abantu abakulu tebamanyi Uganda kati bo bali bawoza abaana bagende balambuleko eggwanga tuwa ku lugero lwa bypass awo side ze Nambula awo naye kati nzira gundi ono okukwata lolo okutatanga wabuze ndete wano sokana wetulwana okomawo so ebintu bino abaana balitegeera Uganda gye balimu nga bakuze ebimu mu bireke abaana asatu mu munana ne bafa Burundi gumache kitegeeza kunsinga ensinga efa ku bantu bayo ekintu kyo kiyitiridde kino kiyitiridde ate minister of education yoyo oba engeri gyali nti ali mu business aliwa Jessica agende tulabe naye kimbadde nsaba tekewo directive enka tasobola kubanga naye ali mu business ekizibu ekisumbuwa kubanga kati abaana bazze bafa bano babatema bano babakola ki tebalinawo kintu kye bakolawo kikakali olw'okuba nti naye yennyini nze nno nasuze mmanyi abaana 23 ntuusawo nga alafa ngamba baweze kati 38 abaakafa osaaga n'okusaaga ekintu gwe tonaba kitegeera anyway yo tuyitiddeko buyitizi naye nga abali ku MS Media musubscribing muto wange amaanyi gamuwedde naye nga inailero rajihuna katugumye abazadde b'abaana abo mwenna mugume Allah bwatyo bwageze naye kino tulina okubaako kye tukolawo ngegwawo kati miyitirivu esebo tugende mu maaso programu eganyi bigambo bikambwe aji programu ekulemye abaana bafudde okimanyi nti omuzadde asafari yeewolwa omwana agende kutuwa kubanga tayagala mwana ono yafune trauma olw'okuba nti banne bagenze psychological abo abasomesa bennyini kyekizibu omanyi omwana n'ayingira mu kiraasi tebanaba kutandika bonna bagize omusomesa najja n'akapapula bw'ati n'asoma mwena yayimirira yatuula bayimirira kati gwe n'osigala nga oyimiridde musajja watu oba mukazi watu buli omu n'akuba maama ne taata balemereddwa okuwa ssente kakati ne bakubuuza ebibuuza olwaki ssente tezazze taata taliyo ate maamawo maama anti kakati abadde mulwadde kakati olwo wabakubidde essimu olina okubakubira essimu eno tuwa kakati onoosigala otya kati awo nadda mu bana abaana abalala abato ono ate agende mutuwa tumukolere ki musomesa yabikola ebyo yabikola bati okyalinga abaana olowooza omwana okudde waka n'akutabukira nagamba sente daddi wotompa sente nze sijja kulya na mmere olowooza kikikusomera abasomesa abo bolowooza abasomesa nabo bali awo nti balina ethics ezo abasinga abo bo bali ku kimu sente beko kakati aji eso njagala tugende ku nsonga ya iPod mpulira ebibiina byonna byakkiriza ebibiina bakampalamenti okugenda mu iPod mu summit eno era mbu bakkiriziganyiza okuwa buli mukulembeze w'ekibiina emmotoka ya $85,000,000 ku nsonga ya iPod NUP ndowooza yebadde singa okukomerera iPod abalala bose ne babawulirako nga babyogerako naye bebadde basinga okukomerera era nabo kugaveeyo galaga nti era nabo bakkiriza iPod gye tuliko kati pulezidenti wange Munyagwanga yasubiddwa motoka bagiwa President Munyagwanga asubiddwa wa Common Man's Party $85,000,000 emotoka nga ne security kweri security naye beerako ataka kati byonna motoka y'O85 tebeerako security motoka ndowooza bakwerako kaadi y'amafuta service n'omukuumi mukumi tabeerako wabefudde bajja kumusaba naye bajja kumusaba President Munyagwanga wasubiddwa nnyo olabe singa twalwana ne tuyingizaayo omuntu mu parliament mwalamirerwa naye tetwafuna naye tewali kyakukola katukkirize tukkirize omulundi omulala ekibiina kasita kitandise mu maanyi ate kitandikidde mu maanyi awo kitandikidde mu maanyi ate kifunye mu baka parliament waliwo ebibiina ebibaddewo
ebisanja nga binanga tekifunangayo mubaka bisanja bina anti yafunye ku luno omubaka kitegeeza nti with the time obo jafuna ojja kufuna kakati PFF ekyakiyamba nti yo yeeyibulira mu kirala yeyibula batandika kipya anti yatandika kipya naye nga yayina abanene nga balinako gye betemamu nti kati ffe tugenze noono mwe musigadde eno nga bwolaba ekigenda okujja saawa yonna waliwo ekiyinza okujja bwekityo kijja ekintu kya iPod tewali muntu ayinza kugamba nti ayinza okugaana iPod oba okugizira ebyo byali byaluli nga waliwo avenue sente mweziva ate na luli Gindi Nuupu teyagaanako kujjayo sente za iPod esente baatuuka obutazijjayo ng'etteeka likoze eki likyuseemu nti olina okujja mu meeting naye luli baazijjangayo ne bazijjayo era kyemmanyi ndowooza Gindi myaka ebiri oba gumu ngamba gwe batajjayo sente myezi mukaaga gyokka kale katubale omwaka Gindi eno eyaggwa financial yene ewedde gye batajjayo sente erikyuseemu kakati oli wakugamba nti ffe tubadde tetujjayo sente era tuvumira tetusobola kutuula nani na dikiteeta nakyemalira osimanyi kanywa musaayi ebigambo binene nnyo ebibadde bikola ki bikolebwa ayo babadde bakyogera ng'olwedde esente bazitadde mu kikapu biri ebigambo badde bajja okubyogera ng'olwedde esente ziri ku akawunti nga bali mu kuzitematema okitegeera kaakati bagenda okugira bwe bati ne bwe bati ng'ate sente ezo bazitematema ng'abantu singa kibiina era kyevola aba bakugamba luli bababuuza mukola accountability nga balina accountability gye bakuwa bazimba ebitebe anti ebitebe biri mumanya gaani ga muntu sekino ga muntu chairman Nyanzi ya nanyini plot kakati nanyini plot yani si ya nanyini kizimbe bade sibimanyi bwe bityo bwe biri kakati na accountability ya sente za iPod teriwo zirize bafuna okuva emabega wonna teriwo kati bagamba zake abalirire kuba abamu oba miliyoni mekoyo lunana I think zali oba lunana zako lunana oba kinana zagamba nti yatambula kubanga tomanyi nga yabadde mu wabavubuka mu Nuupu ng'alaga waje yagenda koko mu bavubuka Steza yalina activities we bagamba mu universities kusisinkana bavubuka gwanga lyonna nga kituufu yalina nga tate yali alina bamugamba leta proof nga proof takola ki tayinaawo so kakati oli takubuzaabuza era takulimba nti waliwo asobola okuzira sente zaki za iPod wabula nti olw'okuba nti environment gye tulimu politics gwe tuzannya wakidiikuula wakinanfuusi gw'abantu gwe yogera bye baagala okuwulira gw'okole ebyo bye batayagala kola ki kutegeera kubanga singa abantu baba baagala okubitegeera basobola okubitegeera naye enkola ya wano abantu beefuulira ddala katwewungu bye batayagala kuwulira bali bagamba tetubikola naye ng'ate bye bakola kubanga omuntu agamba tetujja ffe era tusobola kukwata ku sente za iPod naye ng'ate azijjayo oli n'agamba nti tetusobola kujjayo sente za Museveni naye ng'ate yamujjanjaba sirikyaliwo sibonga nawe sikola kitono efasa naye ng'ate gyakola ki be bamuwa protection okitegeera kakati awo eryo ly'eggwanga lye tulimu n'abantu bwe batyo bwe baagala okutambula kakati abantu bagala kuwulira bye baagala kuwulira kakati gwe Munnayuganda kasita omubuulira kyagala okuwulira talina budde bweyongerayo kunoonyereza ky'omugambye kyekyo ekituufu oba naawe kyogenderako kyokola talina budde obwo gwe kasita omugamba nti kino kiri oba okimugambidde mu bbaala ng'ayokya luyiira ayongerayo ekigambo nze nabadde ne Gindi twabadde naye wali mu bbaala wetunywera musajja wa Gindi bwati wa principal amubeera wano bwati yatugambye nti ezo sente tebazijjaayo nze nkubuulira n'awakana n'asiba n'okusiba naye nga byasibirako
talina budde tabinoonyereza ate tabimanyi wabula bamulimbye olw'okuba kyayagala okukola ki okuwulira kyekiri awo ku kitebe. Sente zino kati saawa zino buli omu alwana kuzijjayo, naawe zambu taagala kuzijjayo wadde mu lumu endala agamba sente mwandizijjeeyo naye saagala ndabikiremu mu abo abazikola ki abazijjayo abazibanja. Sente za iPod buli omu alwana zijjayo ani ayagala ozirekayo? Kokana akasandali akaliwo bameka abalina ebitebe biyimiridde, kubanga saawa zino olutalo oluli ku Nuupu tewali sente. Bafutu sodia babagoba bawoza mujjano musumbu abantu tewali sente. BMP benyini ababadde bagenda okubanga bafunayo diiru kino ekisanja kirabika tekirimu ki sente, tekirimu sente era tekirimu diiru. Kati patoloza zina survivinga zitya? Ndezina olaba aba PFF bakkiriza kakati olwo omanyi waliwo ebintu omuntu kyakugamba naawe n'olabira ddala nga kyayogera tekisoboka, sikyategeeza. Kakati Nuupu terina lunaku lwegamba nti tefunanga ku sente zaki za iPod. Oba terina lunaku lwegamba nti yali efunye ku sente anti ye mu butuufu bwayo ezifuna naye mu public eraga nti tefunanga. Era kati saawa zino olw'okuba nti bakyusa mu tteeka buli kibiina ne bakigamba nti kakati okusinziira ku itteeka lino ffenna kati tulina okusabumitinga bino na bino ate ffenna tulina okusayininga ate ffenna tulina okubeerawo. That is the qualification to get qualification okufuna akasente kubanga tojja kugira bugizi sente nti olw'okuba gwe weewandiisa naye nga attendance tokola ki kiringa bwogamba mu omwana yeewandiisa mu ssomero naye tasoma naye batuuka okugira ebibuuzo bamuwa ebibuuzo n'ayita. So kati kyekyo ekibuuzo ekiriwo naye nga sente za iPod zo zigenda kuvaayo naye tezigenda kuleka patenga eri emu. Waliwo abagamba tetuzijjayo kaakati Kyagulanyi ne ttiimu endala egamba sente tezikola ki tezivaayo naye nga Kyagulanyi akulaga nti sente tezivaayo naye nga abyogerera mu lujjudde mu public agamba zo sente tozeetaaga naye kati wadda mu kisenge agamba eno ttiimu endala nti sente muzikole ki agamba Balubongoya nti ezo sente ziveeyo tuzeetaaga olw'embeera eriwo. Kaakati ekyo nekikulyeitingawo ebiwaayo ebyo mu kibiina kubanga kaakati bano abamu abawulira publicale nga omukulu ayogera agamba sente tezivaayo bo bagenda mu maaso n'ekyo mu public domain kyebatwala. Kati waliwo bafutu sodia n'abawagizi abamu aba Nuupu nga baliko ekyo nti principal yagamba sente tetuzikola ki tetuzijjayo. Kakati bano bayogera nabo mu kyama Balubongoya babisekezi baani bazedriga n'agamba sente ezo mukuzikole ki muzireete. Kakati era kyevolaba bagenze mu maaso n'okubanga bakola ki bateekayo buli kyetaagisa sente ezo zisobole okukola ki okuvaayo. Ebimu ku buwaayiro kubanga buli kimu bakiteekayo buli kimu empapula buli kimu kiri approved mu iPod summit. Kaakati baba bangi ekintu eki mu tteeka physically president wa party yalina okukola ki okubeerayo okusayininga. Kyagulanyi weyabaye agamba talinnyawa tagendayo. Kakati bw'abeera eri mu public domain abagamba tetusobola kubeera mu iPod tusobola kutuula nakyemalira kalibutemu kali ntalo. Naye ng'agamba Lubongoya owa yakasente agamba Lubongoya nti mulabe mukole kye mukola kyonna kisoboka kyonna nze kasa mubeera nga temuntaddeemu saagala kulabikiramu ekyo kintu naye nga sente zikole ki ziveeyo kuba tuzeetaaga. Kaakati olwo olutalo olw'omuntu wa bulijjo ono Futu Sodia n'abalala abawagizi ba lukulwe ne bagamba ne bakomba ne kwerima ndi twagala principal yennyini Kyagulanyi yabajja kubanga olwo baakitegedde nti akawaayiro Kyagulanyi waba tazze sente tezikola ki naye ng'ate Kyagulanyi kye yakola obukulembeze bwa Zedriga bwali bukoze eki okimanyi nti obukulembeze bwa Zedriga bwali buweddeko n'abwe extendinga n'ateekako n'ebbaluwa ya powers. Kaakati
ebyo ne babitwalayo mu iPod. iPod nesooka nga olukiiko ne lugaa katubitunulemu. Kakati mu kubitunulamu ne balifaalinga owa president nga baagala advice kubanga kati si ye chairman wa iPod saawa eno. N'abagamba ate wali buzibu Kyagulanyi kusinziira ku bbaluwa zino zonna ezaawandiikibwa Kyagulanyi wabanga taliiwo nga Gindi ono waali acting Zedriga gy'asayininge era aleetereko abajulizi 100 bamemba ba pati kati abajulizi abo nga baaki banuupu kukakasa nti kiri ekintu ekyayogerwa oba ebbaluwa byonna ebintu ebyo bituufu era pati ekyo ekintu yakikola ne bamemba bakikola ki ne bamemba bamanyi ku ekyo ekintu si Kyagulanyi kuva eri ne yeekyusa era kakati mukadde kano ogenda kulaba nga bamemba 50 basayininga ku kipapula okitegeera document eyo ne timu yonna bagende Zedriga asayiningire ki sente za iPod bwezijja zitemwetemwe kibiina zitemetemwe bantu sekino anti kakati sente ezo zigenda kuleeta olutalo kati waliwo eno timu egamba temuzijjaayo ejja kuziraba bulabi okitegeera naye zinaaba zizze etandika okubuuza bano sente ezo ziri luddawa accountability naye ng'ate bano bwe badda mu kisenge n'omukulu abagambye ezize zaayagalako bazijjeeko percentage anti alya percentage alya percentage kakati n'ekitebe bakiwe percentage okitegeera kati esigi n'etiimu ye naye ekole ki erye percentage yaayo kakati bafutusoodi awo olwekolabe bwe batokota kakati mwekyo lwaki nkugamba tugenda kufuna saawa yo n'ekisanja kino ekiggwerako nga tufunye ebiwaayo ebyo 2 mu Nuupu ate nga Museveni ekyo kyayagala kakati olabya tiimu eno y'abantu 50 abagenda okukakasa nti bannaye bayinza obutagenda ne basayininga busayininzi naye nga ye bwenga bwemumanyi mu nkola ye ayinza okubagamba nti abantu bano mubandeetere embalabeko nga kiri kimaze okuyitamu naga naye bano mubandeetere embalabeko okubalabako abakuba esiyaasa buli omu agenda kuvaawo ng'ebbaasa ekoze eki netobye ani atazikwata waliwo omunupu atalina lubuto oba atalina mu maguzirya bali ku nsonga yakujjako nakyemalira ate kuki obusente si ensonga enkulu akati kankubuulire ez'ensonga singa ffenna tuli singa olutalo awe luli singa Muwanga Kivumbi waali singa simusibe singa awe tuli singa Muwanga Kivumbi simusibe olowooza ekyasibisiza Muwanga Kivumbi ki mbukuvuma bakulu si kuvuma bakulu mbu omumwa gwali wewere mutavumye ebitoke si mumwa bwakwatwa muzindaalo avuma abakulu n'abalekanga kati olaba kino ekigenda mu maaso singa Muwanga Kivumbi abadde ali bweru kibadde kizzeemu ensasagge abadde ayinza ogaana anti ye alinamu ettooke ye tali mu buno okay kati wabeeramu ettooke yeegatta n'oli ayogerera mu public domain nti tetujja kuzirya kati ye n'avuga ekyo kati bano bo nga tebavuga kukajjayo mu nkukutu kakati okubyewala ebyo byonna byonna olina omusooka n'omukola ki n'omuzza wali n'atuula wamala okutuula kino ne kitambula ebirala ajja kusanga nga biyiseemu kakati noona agenda okusayininga sente zino okimanyi ng'ekyo kyokka ekiwandiiko kiyinza okumufuula wali nakyemalira nga tavaawo nga tebamukyusa anti bayita abagenda okuteesa kakati ate gwe ataasayininga gwagenda okuteesa anti ogenda okoleyo ki oli oli gwe bamanye eri eyasayininga kati gwe ogenda obagamba otya this logiki si gwe wasayininga kati ozza ogamba otya wetuba tulikoganizinga Gindi eri signature nabali abajulizi kati bali abajulizi 100 era ekiseera kiyinza okutuuka ne bagamba nti amuyinza okutwa appointingira omulala
So kati kitegeeza abajuliza amakumi aga kiyinza okutuuka ekiseera nga bagenda okwapointing omuntu omulala kati ekirala kitegeeza nti factors zali zizayo muwanga Kivumbi zaaliwo ne watali yogede kigambo kyonna internally zaali olwo minis bali badde bamunyuma bandi munyedde olw'okumaliriza emirimu obulungi gyonna gyonna gwe bulungi gino okuggwa power struggle n'ebirala buli kimu power struggle money struggle money and power byonna nti bitambulira wamu waliwo ekireka kinne waakyo nze nakugamba tewali muntu atawoomerwa bukulembeze musajja agamba entebe ewooma n'ogikwasa omuntu mu nnaku 2 agamba naye ono lwaki tafiira yeeyo gye yalaga ebitiibwa biki agamba lwaki tafiira yeeyo gye yalaga so kakati embeera eriyo oli takubuzaabuza ebyo bisitole ezo sitole z'abantu ba bulijjo kuwulira bongere okuwagira bawagirire ku mbeera ya siyaasa naye si kugamba nti era ekyo tekijja kusoboka kakati ogamba otya tekijja kusoboka nga yeetaagisa byonna byonna wabiteekayo dda wangi buli kimu kyebakusaba okiteekayo kati ekisigadde kimu kya mukono kati gwe gunaabula omukono gwe gunaabula Kyenza bana basajja bibogera si bibategeeza gwe bulijjo omanyi nti kyebogera kyebategeeza kakati politics si bafere nedda si bafere ba byabufuzi ng'omuliko ekikyamu temunaba kutegeera politics kyeki politician abeera ne face nga 6 akyukakyuka buli katikitiki buli watuuka ateekako masiki n'akola ki wali ogenzeeko mu bino ebizannyo bye bazannya ono ku theatre oba ku ebya theatre ebyo mula bonita biki tolabanga omuntu ajja n'ateekako akakookolo n'azannya face eyo n'agimala ng'alinga mpologoma n'avaayo eyo gindi neggwa n'ajja mu gindi endala episode endala ng'alinga kingi ebyo byonna obiraba so kakati politics yenna mu nsi yonna abakulembeze babeera ne masiki buli episode abeera persona wanjawulo acting okusinziira ku kikola ki kakati Munnayuganda yalowooza nti ekyo kigenda kubeera ki constant nti efeesi gye yalabye ey'amatiya atali munabyafuzi ow'amawulire nti n'enkeera kijja kubeera kyekimu mu politics si bwe kiri bikyuka era mmwe bakyamu abavunaana abasajja abo nga wabeerawo n'agamba tetujja kulya sente za ipod wadde eri n'agamba nti twandiziridde wadde eri n'agamba nti kituufu gavumenti evueko ng'ayogera state olunaku lumu kisinzira wa waalaze kisinzira wa waali n'abantu baalimu naki kye baagala okuwulira nalabye n'ebbali mu ezo ng'agamba saagala muntu ajja mu ofiisi yange nga tanfaanana agamba munoze ebiviiriviiri mu bafutu soja n'abatali bafutu soja ne bamugamba naye ssebo kakati essaawa zino olabira nti no tetukusaana kubeera naawe so kati munabyabufuzi omutuufu yoyo omutuufu yennyini munabyabufuzi nga babi si babi abagoberera nga si babi kati gw'omugoberezi gw'olina okutegeera ki ky'oyagala nze nabagamba abagoberera bannabyabufuzi mu Uganda bwe banaategeera ekintu kye baagala bannabyabufuzi bajja kubeerako bajja kubanga tebalwana nabo naye ekizibu kiriwo baba banja bye batajja kubabawa munnabyabufuzi mu bangi service delivery poliisi ezikufevalinga gw'okola by'olina okukola ki by'olina okukola naye kakati wano e Uganda omuntu ategeera ddala nti MP oba ani talina kyagenda kumukolera n'amusuubiza n'amugamba agenda kubakolera oluguudo agenda kulukola ku ssente zaani n'asuubiza eddwaliro amasomero agenda kubikola ku ssente zaani kati naffe basuubiza ne tubeera nga tusanyuse ne mumegerera omusajja atusuubiza oyo ajja kukola ki atufeze kiwedde emboozi yeeyo kakati watuukayo byebyo mubakolimira omusajja atusuubiza essomero lyaffe ye gavumenti yalina okuzimba amasomero mulyoke mumubanja essomero
gabalemye kubanja government ddwaliro mubanja MP. Kakati gwe buuze MP owaaye eddwaliro lyaffe lino baali tugerekera ssente mmeka? Naddagala lye tulina okufuna lyenkana ki? Abakozi abasawo tulina kubeera n'abameka ku ddwaliro lyaffe lino? Ebyo tebabibuuza. MP ky'asobola okukola. Ebyo by'asobola okukola era bye biri mu layini ye. Newe gamba muno omulinde akuzimbira eddwaliro tekisoboka. Ate kisoboka wa? N'ambulance akuyamba buyambi. Ye ambulance bafuna binuwa nga babi designing abatekako bifaananyi byabwe nga bagiragira. So kakati embeera yeeyo abantu ebigambo mijja kubiwulira bingi ate bibamalemu n'amaanyi. Kakati ono tewali Munnayuganda. Munnayuganda oba sente zigwa bugyawa ne zigwa wansi bwe ziti. Abantu nga 10 buli omu ayagala zirinyeko ekigere. Bekidi embeera bwerika. Kakati ani asobola okuzira biliyoni 5. Mutuleke nammwe ebyo biboozi byammwe bye muleeta. Sitwago yaki, sitwago eragawa. Ujjako musajja nakyemalira. Gwe kati bw'oba olaba saawa zino olabawo sayini yonna. Ono omusajja atutaddemu kaakati saawa zino opposition yonna bagisuddemu eno kano baza dalu. Abantu okubanga tebateredde kibaki kibaba basuddemu. Ekintu nga kibatabudde tewali ateredde tewali alowooza. Kakati opposition yonna erimu katwewungu. Muhoozi yagisuddemu akasambattuka akanene okusiba okuva mu ekyo ekintu ekya Muhoozi kino kyaleese General Muhoozi ng'ekisanja kiggwako. Yes. Kale okinaggwako. Anti ng'olwo abantu balowooza tuli grouping opposition tulwanyise na kyemalira tumuggyeko. Obudde bunaaba bukyali awo. Batandise okufuna ekifo ayagala kifo kwesimba. Ekyo. Naye kati saawa zino be banoonya buli omu yeekukuma. Mbeera. Kati oyinza okutandika. Yagenda oba Mecca oba wa. Ssemujjo akyali kuwummula ate akkirizibwa ogikola emyaka wadde 4. Anti akyegayirira mutonzi. Ku level ya Ssemujju Sebo yatuukanga. Kati atuusenga ku level ya Ssemujju kaakati kankubuulire. Omuntu wabanga adduka emisango egyo y'obufuzi oyo takulimbanga nti aba agala kujjako na kyemalira. Abali serious basigalawo nga bw'olaba Dr. Kizza Besigye ne bamuyoola. Abali serious basigalawo. Kati Dr. Kizza Besigye eyawulirako obuwulizi nti bakunoonya n'adduka. Abakulimba abatayagala kujjako na kyemalira. Mutwalirizaamu budde. Politics bw'atyo bwali waliwo ebintu ebimu by'olaba nga olina okukola ki nga sacrifice mweziri. Omuntu ajja kugamba nti okyogero olw'okuba siggwe naye eyo ati wapuzi. Omuntu eyesiga byonna byabufuzi yaliko ekikyamu ku bigambo bye byakozesa. Mwesige ku birala waba akukwanye asobola okutambuza omukwano. Okitegeera waba akwewozeeko ssente ebyo birala muba mukola business birala naye muba mwogera mu line ya politics. Awo tosobola kumwesiga 10 ku kine waakyo kubanga kyayogera naawe si kyayogera n'oli ate si kyategeeza. Kati buli omu amugamba okusinziira ku ki kyayagala okuwulira. Kale wonna obadde osinzira okubeera ng'otulaba olunaku olwaleero tugenda kukoma wano tujja kutandikira olunaku olulala akuume.